Mo vibes Eugene nange Ashato 56. Over the weekend waliwo ekivulu ky'omuyimbi Eddie Kenzo yalinayo Eddie Kenzo Festival mu bitundu bya Arua. N'ekivulu kino tekyagenda bulungi oluvannyuma lw'abantu okwekalakaasa ne bayonoona ebintu eby'enjawulo nga kino kyaddirira obutakkaanya obwaliwo wakati wa promoter yali ategese ekivulu kino omukulu amanyiddwa nga Steve owa Steve Music and Marketing Agency ne ttiimu ya Eddie Kenzo. Kigambibwa nti abayimbi ba upcoming ne ba DJ ne ba MCs bali beekalakasa oluvannyuma lw'okuba nga baali bakyabanja ssente ezaali ziteekeddwa okubasasula okukola ku kivulu kino. Ekyasinga ddala okujja abantu mu mbeera okubanga zatuuka essaawa 4 ez'ekiro ng'omuyimbi Eddie Kenzo tannaba kulinnya ku stage abawagizi kye balaba nga kwali kubayisaamu maaso oluvannyuma lw'okusasula ssente zaabwe ne basalawo okwonoona ebintu eby'enjawulo omwali okwasa obutebe okuba abantu obucupa okwonoona sound system n'ebintu ebirala eby'enjawulo. Mu kwogera kw'omukulu Eddie Kenzo agamba nti okusinziira ku statement gy'atadde ku X mu kulambulula kw'ebyo ebyaliwo yawandiise n'agamba nti I would like to provide an update regarding the recent events at the Arua show. On Friday, we performed in Adjumani, and after a brief rest, my team and I arrived in Arua by 4 p.m. on Saturday. However, around 6:30 p.m., we received alarming news that the promoter had been arrested by individuals unknown to us, concerned about the situation and outstanding balance so previously agreed. My manager went to investigate. Upon arrival, he discovered that the promoter was facing charges related to fraudulent practices and had incurred debts with numerous parties involved in the show. Over 25 individuals were demanding payment and gathered at the venue, which added to the tension. Okutemeratemeramu okwo ku story eyo omukulu Eddie Kenzo agamba nti promoter eyategeka ekivulu yali ayinamu obutakkaanya n'abantu be yali alina okusasula mu previous show gye bali balina Adjumani. Lwansonga show eno yali etegekeddwa nga tuwa mu bitundu byeyo engulu kubanga yali alina okubeera Adjumani, Arua, Padi n'ebitundu ebirala. Naye oluvannyuma lwa show gye yali alina ku Saturday mu Adjumani, ku Friday, ku Saturday yali alina show Arua, abantu abaali bakoze ku Friday ku Adjumani baava Adjumani ate ne bajja Arua nga bazze kubanja, ekyaviiramu ne promoter okukola ki? Promoter okumukwata ne bamutwala ku poliisi olw'ensonga nti bali bamubanja ssente nti abantu abamu yali takoze eki, yali tabasasudde. Embeera we yatuuka awo Eddie Kenzo n'asindika manager we agenda labe kyali kigenda mu maaso. Oluvannyuma lw'abantu abaali babanjibwa mu show yali ewedde okujja nga beekalakasiza wabweru wa venue, kya creatinga chaos ekyaleetera embeera okusajjuka okuva mu mbeera. Omukulu ayongerayo n'agamba nti my manager contacted the district police commander to explain the unfolding situation and requested additional security due to the irregularities observed. By 9 p.m., the situation escalated as the aggrieved parties began to cause chaos. Although I managed to control the situation temporarily, it worsened as midnight approached, primarily because the promoter had failed to pay anyone. I began receiving alarming calls from multiple sources advising me against attending the venue due to safety concerns. They shared pictures and videos deputing the chaos on the ground, urging me to stay away for my own safety. We had arrived early, eager and prepared to perform. But it became clear that we could not take the stage before 10 p.m., especially considering that local artists were scheduled to perform but could not do so because they had not been paid. Mu kwongerezaako wali statement yadde mpanvu nnyo ne tugenda gitematema kati mu paati ey'okubiri Eddie Kenzo annyonnyola nti manager we yakubira wa DPC w'ekitundu kya Arua n'amunnyonnyola embeera eyaliwo lwansonga abantu bali batandise okwekalakasa nga bamanyi ba MC baali babanja
mu bigambo bya Kenzo ba MC bali babanja ba upcoming bali babanja buli omu yali abanja kati jukira already people were test nga balinze Eddie Kenzo tebamulaba ku stage tewali kigenda mu maaso people had paid their money kati nga balinze ekibalinze omuyimbi ajayimbe naye nga tewali kyali kigenda mu maaso ate nga ne wabweru abantu abali bazze okubanja ababanja promoter bali batabuse nga awulira bakoze eki bawulira bakooye baagala sente zaabwe ekyaviirako manager Kenzo okubira DPC okwongera ku security ogezaako kola ki okukakanya embeera obutava mu nteeko okusuka we yandikoze kiwe yandikomye naye Kenzo agamba nti yakubibwa amasimu ne bamuwa amagezi nti tageza nakola ki tageza nalinnya ku venue olw'ensonga abantu baali bakambwe nga tebagala kuwulira kintu kyonna ate nga ne bapukambingi bennyini baali baagaana okuyimba baagaana okulinnya ku stage olw'ensonga nti baali bakoze eki baali tebannaba kusasula. Mukwongerayo Eddie Kenzo agamba, I sincerely apologize to the people of Arua for the unfortunate turn of events. I was looking forward to performing for you, especially since it has been 2 years since my last show in the area. My team and I are currently discussing the next steps to address this situation. I apologize once again for the disappointment caused. The incident reflects lack of professionalism on the part of the promoter. We have learned valuable lessons from this experience and we will ensure to conduct thorough due diligence when dealing with promoters in the future. Lastly, I want to clarify that rumors regarding my team knocking a person are entirely false and should be disregarded. Jukira mwebe ebyayogerwako during that saga, everything, the chaos. Kyali kigambibwa nti management ya Kenzo batomera omuntu ekyaviirako n'omuntu okufa mu kavuyo akaliwo mu Arua. Naye mu statement y'omukulu agamba nti ekyo ekigambibwa nti batomera omuntu ne bakola ki ne bamutta kya bulimba era abantu bakole ki bakibuusa amaaso. Naye nayongerayo nga yeetondera abo bonna abakola ki abaakosebwa neera ne mu statement ye yasuubiza okola ki okuddiza compensation okuddiza abantu b'Arua okubaddizaawo olw'obutasobola kubayimba obutasobola kuperforming olw'ebyo ebyaliwo naye ng'ensobi agiteeka ku bulagajjavu na buteefirayo obwa promoter okuddamu Eddie Kenzo yamugambye nti oluvannyuma lwa Eddie Kenzo okushiwinga that statement ng'alaga nti promoter yabadde ali mu nsobi nti ye ne management ye tebalina buzibu ne promoter n'amuddiza n'amugamba nti mubuwandiike. Hello my fellow beloved friends, brothers and sisters. I'm Steve, music and marketing agency. I have a lot of agony I'm passing through and I'm so much disappointed with Eddie Kenzo team management. My fellow brother Eddie Kenzo, I respected your brand from day one when we began doing business together right from 2014. I booked you for Eddie Carnival tour for Arua. Paida initially at a cost of 45M. Adjumani was partnership between me and you. Price tag was 15M and I take the rest. Your evil and greedy management came with a big team of 5 people, took over and collected money over 40M in Adjumani. My business partners were forced out of the gate collection. I told them to keep calm, no money was given to my team. Huge bills, debts were left uncleared. I called for an urgent meeting together with my team as soon as you arrive from Adjumani. Since most artists were not cleared MCs, but your team ran away with the big, huge sums of money in big bags. Was this professional? As the president of the federation, God will judge you. Namwogerayo n'amugamba nti the same story continued to Arua. Your team came and hijacked the gate collections, very rude and aggressive in character. Collected huge sums of money worth 80M. Your balance with me was 20M as per the receipt. Local artists, MCs and DJs were demanding for their balances, since others were from Adjumani demanding their balances. Your team denied us access to the gate collections. They were so corrupt. I have all evidence from the URI officials who were present and other people. Honestly, Lily, we need justice, no giving up. Manager Beta was
was the main cause of everything. Every mess eyewitness can tell from Adjumani Arua. You were paid for the whole tour, including Pakwach. Did you perform? Let's be ethical. Mu buwandiike oba mu statement y'omukulu Steve owa Steve Music and Marketing Agency yaddiza Kenzo n'amubuuza ekyasingidde ddala n'amubuuza ekyokubanga ttiimu yo yajja ne hijackinga gate ne hijackinga collections kubanga mu bivulu promoter yabalina okola ki enyo kisinziira ku agreement ebeerawo n'emirundi egisinga promoter yakunganya sente z'oku mulyango n'asalawo sente zigenda wa zigenda kola zitya. So mu buwandiike bw'omukulu Steve agamba nti Eddie Kenzo ne ttiimu ya Eddie Kenzo bajja ne group y'abantu 5 ne bahijackinga abantu be ku gate ne babalemesa okukola ki okunganya sente zonna ne bazibakunganyako ne bazitwala ne babalemesa okubaako kye bakola ne batwala sente ezali zisukka ne batwala sente ezali ziwera miliyoni 800 ate nga ye Kenzo yali alina kukola ki alina kusasulwa miliyoni 45 zagamba nti yakola ki sente yazikola ki yazimusasula naye ate ttiimu ye yajja nekunganya sente zonna ku gate sente zonna negenda nazo nereka promota nga talina yadde 10 nga talina sente zagenda kusasuza abantu ekyavaako embeera ya abantu okutabuka nga bakola ki nga bagala sente zaabwe. Promota ayongerayo n'agamba nti yasaba wabeerewo agent meeting between ye ne management ya Kenzo naye tekyakola ki tekyasoboka kubanga sente zonna bakola ki sente zonna ttiimu ya Kenzo bazettika ne bazitwala ne bamuleka ng'ali era sente zagenda kusasula bayimbi ba MCs ba DJs kangamenti abantu bonna bali bakola ku show bali tebagenda funa sente ate nga agamba nti yabukinga Kenzo mu festival eno oba mu carnival eno eya tour nga Kenzo asasuddwa sente ze zonna nga talina sente z'abanja nti n'ebitundu ebimu byasasulamu Kenzo teyaperforminga. For example, Pakwach Kenzo teyakola ki teyaperforminga promoter kyagamba nti tekiri ethical nti mu bufunze muba mukoze endagaano n'omuntu mukanyiza ku payment ofunye payment you're supposed to deliver the services you've been paid for.